Phase 1, airlines zigenda kubera permitted only one flight. Every airline will be permitted only with one flight per day, because we shall be operating as normal as before the airport was closed. Phase 2, airlines zija kubera permitted with two flights per day. Phase 3, we shall be operating like it was before the closure of this airport. Twina companies ezinyonyi enene n'entono ezibadde zoperating era wano ku kisaawe Entebbe. So teri company egamba nti tejja kukirizibwa kuyingiza basaabaze oba okubafulumya. Wabula restriction gye tutaddewo nti buli kampani ey'ennyonyi oba nnene oba ntono ejja kukkirizibwa okulandinga Entebbe omulundi gumu olunaku. Njagala okuwaako Kenya Airways ebadde landinga wano emirundi nga etaano olunaku. Ethiopian ebadde landinga wano emirundi nga etaano. So ezo zonna zigenda kureducingibwa zibeere nga buli nnyonyi landinga wano omulundi gumu. Kati ku peak time gye tubadde nayo, peak time yaffe ebadde ku makya emisana n'akawungeezi, ogenda okwesanga nti ennyonyi bbiri, kampuni ez'ennyonyi bbiri ennene zilandinze at the same time. Kati jukira zibeera n'abantu abasukka mu bisatu. So abantu abasukka mu bisatu nga bazijjidde ku kampani z'ennyonyi zino ennene, kitegeeza nti they will be limited by the space eya airport ne to failing okuobservinga nga social distance. However, nga we mbagambye nti flight schedule y'ennyonyi egenda kukyuka. Buli nnyonyi egenda kubeera ng'ekkirizibwa okulandinga wano mulundi gumu olunaku mu phase 1 of the opening of the airport. Kati wakati w'ennyonyi esooka okulandinga n'eddako wagenda kuyisangawo essaawa bbiri. Katugambe Emirates w'erandinga ssaawa emu, kata ejja kulandinga ssaawa ssatu. So the interval between the flights will be 2 hours. Okubeera nti kituwa time to manage ba passengers abayingira n'abo abafuluma. Jukira nti ennyonyi w'erandinga ne ba passengers era eba etwala ba passengers. So we shall be giving interval eya 2 hours per flight that lands. Era nga flight w'emala okulandinga, we are able to disinfect the whole facility before another flight okulandinga.